Onje tazo kumanya sweetheart. Wachi bawa avako obwenzi. Ate nawe omwami. Onje tazo kumanya lwachi mchala wavako obwenzi. Ate bizibu ebivudde mu bwenzi. Mine mitu mubizanyiramu. By the way, abantu abakola revenge. Mulekera okola revenge. Gwe manya ntino kyokoze mukwano. Oba mwami wo kyakoze gwe tolina kola ki? Tolina kikola nti musasula ye nange kamulumye. Bw'aba ali ku WhatsApp nange kangende ku WhatsApp kati ndabe. Bw'aba alina essimu gy'ayogerako mu kisenge kati nange kanfulume ebweru wagenda okujja asange bebe ojja kwerumya wekka. Ate ibba abaami bamukwa. Abaami bo munaye Katonda yali n'engeri gye yabatonda. Okitwala nti omulumye so bakola ki? Wa weerumya nawe kati nomala n'omwetondera. Tata. Mnyongera yakantu nga kamwa akalala aka. Ichia kigambe kizibwe kivudde okiva mu bwenzi. Ekizibwe kiva mu bwenzi. Ekirala. Ekiranga bakugenya nti amaka gafa. Endwadde nyingi maka. Abaana tugenda kuzaala abatali baffe. Kakati ensonga yandibadde enkulu. Kwewala. Kubanga. Tusazema kisa okulanga ebintu bye tukola ki? Tubyewala. Tubyewala. Ekirala. Wali wasobola okubuuza n'agamba nti ddala waliwo egezi yonna erisobola okusalibwa. Wenzo kubukomya maka ekitukiri nti obwenzi bugemebwa nga tebina bagemebwa kamara okusomayo ku message abantu wano ndaba basindika message zikyali nyingi kati kamara okukola ki okusoma message zitukomewo tukole ki tugeme kintu ekyo ono ye semwezi pade kakyera gamba omuntu kyakoma okubowa kwegamba ategeeza nti omuntu gyokoma okubowa gyokoma okubanga bakulikawo omwami ng'omukyala tumuwa budde kwogeramu ku nsonga ze kati munnanga olunsinga naye ayiya kugamba nti ng'omwami tomuwa ng'omwami towa mukyala okwogera ku nsonga zammwe ez'omu kisenge kijja muleetera okukola ki okubanga anoonyako esitanye ebbali kituufu nabagambidde wali nti fisawo akadde bwanga munnoowo omulabyemu obuzibu oba olina ekintu ky'omuzuddeko kyonna kimugambe nga muli babiri mu kisenge leka kifulumya bweru genda nga okiraalaasa nyinza okuba nga njagala okigamba naye nga gwe tokola ki lindako katono lindako katono naba mpozi ebyo nga tompa budde kumpuliriza ate mwe abaami temwagala tuwuliriza ate era lafe sije tetwagala kubuulirirwa tetwagala kunenyezebwako omukyala aba n'ensonga ze ayagala zigamba nga gwe omwami n'otakkiriza kati buli omulekawo nga tomuwadde budde bambi agenda kuwalirizibwa agenda ebbali bw'asangibwa nga Peter yamugambako abanga akutte kutu kati tufuiseewo akadde tubuulirirwe ate tukkirize okunenyezebwa omukyala kyakugambyeko kitwale nga nsonga nkulu bwe kiba nga kyakufuna bujjanjabi buka bunnambiro ogende gy'oteekeddwa okufuna bujjanjabi okay ono ye Moses Kaira Ntege agamba obutamatira obuteesigangana ekivamu ekyo kwe kutabuka abaagalana okwekyawa okwekyayira ddala n'abaana okubanga baawukana ayawukanamu kituufu ate ono ye Beatrice Gonzaga Nabuma agamba obuteesigangana obutatuukiriza mikolo gya kisenge obwenzi buyinza okuleeta okwawukana n'omwagalwawo obulwadde nga siriimu enziku n'endala nyingi nze Beatrice Nabuma magiwe bale kuweereza ensonga ey'obuteesigangana omukyala yayogeddeko ensonga ntuufu kambagerezeho ku nsonga y'amasimu awaka omusajja buli wakomyewo waka omukyala n'oyagala okukebera essimu ze oba omusajja buli wakomyewo waka n'oyagala okukebera ki essimu ze ekintu ekyo banna ekikyamu buli muntu asigaze essimu ye niwe aba mukubidde gwe beera nga atagiwulidde omukyala akwata essimu ye oba omwami ayogere leka ginonuuza lwaki okebera meseji ze anti kisinzira nza okudda ku ssimu noga so muwa budde amaleyo ebintu bye ensonga endala mukyala asobola okutambula mu kkubo oba nga badde alina olugendo olugyagenda n'omusanga n'omusajja mu mukwano gwe banyumya n'omukuba nti omusajja omwagala bannaye abantu babeerako n'emikwano gyabwe ayinza n'obutakuwa mukazi n'adda ku musajja n'asekula okuba waaki oyo mukwano gwe abantu babeerako n'emikwano naawe omukyala bawuwanga omusanze n'omukazi yenna banyumya olumu bayinza okuba bali ku bizinesi gwe mulabe muyite nga mulabye otambule Okay, ono ye Msitwa Godfrey agamba abakazi baagadde nnyo ssente ate. Baagadde nnyo ssente. Naye nga lwaki bazaaga ebyetaago balina bingi
inabagambye nti ebyetaago abakyala balina bingi ate gwe kojja nkwagadde apisa kinakubagambye era nze abasajja mbavumiriza nnyo ogwo omusajja aliyo nga tosobola kuwa mukyala omukyala yandibadde afuna omusaala ku ssente z'ofuna buli kimukwatireko afazaali kimu kyakuna okimuwe kimu kyakumi oba kimu kyakumi kimuwe omukyala abeera n'ebizibu ate olumu nga twasobola bimumalira kakati nga omukwenoonya omukweno afuna yakola kyamuwa afuna yakola ki kati fuba okulaba nga akasente k'olina akatono omukyala omuwa aleme kugenda bbali ku baliga ok ono ye lukyamuzi bashira agamba okuwa abaagalwa baffe obudde nakyo kikulu nsonga nkulu ate ono ye kyaze elikata agamba agamba abakyala abasinga tebamanyi kyebaagala nze kyaze Eric Likasu ayinza okuba tamanyi nti ayagala nga tulumu omusajja gwe buzibu naye singa omubuulira gwe kyoyagala naye ajja kuba akituukiriza lwakuba nti abasajja abamu tusirikira ebigambo gwe n'obeera nakyo ku mutima olumu tandika okukinyumizaako mukwano gwo kati n'ovaamu okulaba nga omukyala afuna obuzibu n'agenda n'abaliga ng'olumu teyandi kikoze gwe musajja manya kyoyagala n'omukyala okimugambe amaka gajja kuba gatambula bulungi akekangendeko mukayimba nate nze nabagamba kati afu kanyuma munaaye kasita bakugamba kyoyina okukola ate ng'akola ki.